njagala okubeera nga nkulamusaako wasuzootya nno mukwano gwange gwe najjo osinzira okubeera nga ompuliriza n'okubeera nga ongoberera ku lutimbe gaggadde olwa AKTV. Nze AK Master emabega w'omuzindaalo okulabika nga nkutuusako ensonga n'embeera yonna nga bw'efaananye mu ggwanga Uganda. Nga bw'eri enkola yaffe wano ku AKTV, vidiyo tusooka ne tugiwa ekigalo, then ompya n'osubscribinga, bw'otyo n'obeera ng'okona ne kkade ne tusobola okubeera nga tutambula ffenna. Munnange, amawulire nga bw'okimanyi tigabeera mangi mu ggwanga Uganda kosa okwetoolola ensi yonna, naye tulonda yaago agasinga okubeera nga ga muzinzi ge tusunsudde ne tubeera nga tugwa kutuusaako, naawe n'osobola okubeera nga ogategeera era munnange n'osobola okubeera nga ogamanya. Gye bukeredde enkya ya leero, waliwo pulogulaamu emu ku Radio emu emanyiddwa nga Kyabbassa, enono nga Radio ya Ssaabasajja Kabaka. Waliwo pulezenta omu munnange eyabadde alina pulogulaamu gy'akubiriza, era nga ono munnange ekyabadde kisingamu obukulu lwaki nkoledde pulogulaamu eno, abantu baabadde bakuba amasimu abalala nga basindika obubaka ku mitimbagano munnange nga bano basazeewo okulonda MP asinze mu ggwanga Uganda omwaka 2022. Era obutakuluisa, abantu bano balonze abantu mukaaga, era abantu bano omukaaga ngenda bakusomera, bwe mmala bakusomera gw'ombuulire oba abantu kye balonze okusinziira ku ggwe kye kyabadde kisaanidde, oba waliwo ddaddala omuntu gwe baleseeyo nga oyo yabadde mukulu nnyo ng'alina okubeera nga mu bantu bano ba MPs abeeramu. Era ombuulire oda abantu bano mwe balondedde abantu bano olaba nga beekubidde oba tebeekubidde? Kubanga eggwanga Uganda munsonyiweko, ffenna eggwanga lyaffe era ffenna litukwatako kyenkanyi. Kale ebigenda mu maaso ffenna tubiraba era tusobola okubeera nga ffenna tubigoberera oboolyawo, naye bangi abamu ate oluusi abatabigoberera. Naye tujja kuba tutambula nabo abagoberedde paliamenti omwaka 2022 okuva lwe gwatandika mpaka lwe guweddeko. Abantu bano ababadde ku mitimbagano baalonze namba mukaaga, honorable Tamaguzi eyabadde namba mukaaga, era gwe basimbyeko essira ne bagamba nti ono akoze nnyo okusinziira mu kitundu gy'ava. Munnange ono abeera ku radio ez'enjawulo, abeera ku TV ez'enjawulo, abeera ku social media buli mukutu. Kale ono agezezzaako nnyo okubeera nga ensonga z'abantu be Nakaseke azitumbula era azisoosowaza era azitambuza nnyo era nga azitembeesezza nnyo okuziteeka ku mwanjo. Kale ono ne bamulonda bwe batyo mu nnamba mukaaga. Mu nnamba ttaano baataddemu omukulu amayiddwa nga honorable Nsamba. Honorable Nsamba yalondeddwa, era abantu bagamba nti honorable Nsamba ono akoze nnyo mu paliamenti okusinziira ku honorable eyali ow'ekitundu ekyo. Honorable Nsamba alwanye nnyo okubeera nga ebiruma abantu be abireeta ku paliamenti n'ensonga ezimu oboolyawo endala. Ono honorable Nsamba bagamba nti azeenyigiddemu nnyo. Tujjukira omukulu ono amanyiddwa nga honorable Zaake lwe yavaayo ne yeekalakaasa mu paliamenti, era yali mukulu ono amanyiddwa nga honorable Nsamba eyavaayo n'ayiwawo omubiri n'agamba nti honorable Zaake nze mmwogera 10 ku 10, ekyo kyakoze kibadde kituufu nnyo kubanga bano tujja kukiikirira bantu, tetujja kukiikirira miramwa. Era abantu be tukiikirira babeera nga bawambibwa, honorable Zaake abadde mutuufu nnyo okubeera ng'asoosowaza ensonga eyo ey'abantu abawambibwa n'abeera ng'akiteeka ku fulo ya paliamenti mu mbeera yonna. Omubaka nnamba ttaano yabadde Mathias Mpuuga, ono ng'akiikirira abantu b'eri e Masaka mu Nnyendo. Munnange ono abantu baamulonze, era ono Mathias Mpuuga ye mukulu akulira oludda oluvuganya mu paliamenti olwa opposition, ye pulezidenti waabwe. Era ono akoze nnyo naddala ku bantu abo abawambibwa mu ggwanga Uganda, kubanga wasingidde okubeera nga alabika, era abantu abamu bavuddeyo ne babeera nga bamukritisizinga nti takoze kimala. Naye okusinziira ku nze, honorable Mathias Mpuuga akoze nnyo kubanga reports ez'emirundi egiwerako nnyingi zazze ng'ateeka mu paliamenti naddala ku nsonga eyo ey'abantu abaawambibwa. Ono n'abeera ng'asisinkana abakulu nga ba prime minister, baminisita ab'enjawulo mu gavumenti y'eggwanga Uganda, n'abeera nga basisinkana ku nsonga y'abantu abaawambibwa. Era ogenda okakana paka ng'atuuse okubeera nga awakamula entuuyo, n'atuuka n'okuboogeza ebyanjuwanjuwa nga bagamba nti abantu abaabula oba abo abaawambibwa mu gavumenti tebamanyi. Kale nno munnange
ono mathe ya simpuga bwatyo era yasalawo na agamba nti agenda kukwata government ajiwale wale ajikube mu mbuga za mateeka olwo kkooti esalewo oba government erina okuleeta abantu bano ababuzibwawo munanga abantu bano bawererako ddala 25. So honorable Martha ya simpuga nembera nga nze mutera ddala ku kifo ekyomwanjo ennyo mba honorable abakoze ennyo omwaka guno ogwa 2022. Mu kifo ekyokusatu abantu balonze honorable Joel Ssenyonyi ye namba 3. Onono tewerabira ye mwogezi wa ekibiina kya National Unity Platform munnange era nga ono akola n'emirimu egy'enjawulo mu National Unity Platform era abadde musaale nnyo okubeera ng'avaayo n'okubeera ng'atulagane na buli kimu ekigenda maaso mu kibiina kya National Unity Platform n'okubeera ng'atutangaaza biki National Unity Platform byegenda okubeera ng'ekola biki byekoze ebyo byetuuseeko munnanga omukulu Joel Ssenyonyi era ono akoze nnyo mu Paliyamenti okubeera ng'alabika nnyo ku fulo ya Paliyamenti emirundi egiwerako ng'ayanja ensonga z'abantu abalumwa munnange mu kitundu kye kwossa ensonga z'abannayuganda in general kubanga ono mwogezi wa kibiina kya National Unity Platform ate ng'ekibiina kino kya Uganda yonna. Mu namba 2 abantu bataddemu honorable Ssemujju Nganda onono nga wawali ekira era honorable Ssemujju Nganda sisobola kubeera nga mubuusa amaaso jjukira ono alina experience ya maanyi nnyo mu Paliyamenti era aluddemu nnyo era ono yeesimbawo ne ku bwa vice speaker Paliyamenti ya Uganda ekisanja kiri ekyaggwa wadde nga teyasobola kubeera nga awangula kale ono akoze nnyo ku ma TV tumulaba ku radios tumulaba ku social media kwali ne ku floor of Paliyamenti tavaako era munnange ayanja ensonga n'okubeera ng'atuukiriza emiramwa egyo egibeera gisaanidde era munnange ono simbuusa maaso abantu basazeewo ne bagamba nti munnamba emu bagenda kuteekamu omukulu amanyiddwa nga honorable zaake onono nga yalondeddwa okubeera nnamba emu mu ba members of Paliyamenti mu ggwanga Uganda okusinziira ku bannayuganda munnange eyo gy'oyita mu nkuubo ku ssaabo abalonze officially wali eri ku mikutu nga bwe nkunnyonnyodde bagamba nti ono yalaga ekikolwa ekyobuzira yeyolesa ekikolwa ekyobuzira mu Paliyamenti y'eggwanga Uganda kubanga yasinga ababaka abalala bonna baali tebasobola kubeera nga bavaayo mu lwatu okubeera nga bayanja ensonga eyo n'asalawo n'agamba oba nfiirwa ekitundu kyange oba nfiirwa ekifo kyange mu Paliyamenti nkifiirwe oba ntwalibwa mu disciplinary committee ntwalibweyo naye nga omuntu gwe nkiikirira mmaze okubeera nga munnange muyirawo omubiri abantu be muwamba mubawamba mubatwalawa bw'atyo yagezaako okubeera ng'avuvuulibwa omukulu amanyiddwa nga Tayebwa onono nga ye vice speaker w'eggwanga wa Paliyamenti ya Uganda yamuvuvwa era n'amulemesa okubeera ng'ayogera era bw'atyo n'emizinalo honorable zaake kwe yali ayogerera n'agisalako naye ono tekyamulobera yasigala agenda mu maaso n'okubeera ng'ayanja ensonga ye n'akuba emmeeza n'akwata wansi ne waggulu era ogendo kakana nga emanyiddwa nga Paliyamenti munnanga eyimiriziddwa okumala eddakiika kumpi 10 lwa honorable zaake eyali munnanga ataddewo embeera ng'abanja abantu abazze nga bambibwa drone enkya n'eggulo munnanga ate ng'abo abamu tebatwalibwa mu kkooti ate ng'oluusi abamu bagenda okubeera nga balabika nga bagamba nti batulugunyizibwa ate abamanyiddwa nga abakuuma ddembe ate balina okubeera nga munnanga bakuuma bannayuganda naye ate munnanga be babatulugunya okubeera nga babatuusaako ebisago ebyo n'okubeera nga babawamba mu mpamba embi ennyo n'okubeera nga babamaza essaawa empitirivu mu buguli nga bano tebannaba kubeera nga babatwala mu makooti okubeera nga basisinkana abalamuzi kale no munnange abantu ne bava ne bagamba nti honorable zaake kye yakola kikolwa kya buzira nnyo tekikolwa mutiitiizi asaanidde okubeera ng'aweebwa ekitiibwa ekya namba 1 era bwe kiba kisobose n'engule ne bagimutikkira kubanga ono agigwana n'obuwombeefu nja kusaba vidiyo nigiwe ekigalo ate munnange wa Olympia tewerabira ku subscribinga okuwona ne kade munnange vidiyo gye zitubeera nga tutaddeyo ku channel yaffe wano n'obeera nga tozisubwa ne tubeera nga tutambula ffenna mu waka gwetuteekayo jjukira wano tukuteerawo waka buli lunaku okuva ku makya mpaka kawungeezi okuva ku mande mpaka sande nze AK Master ku lutimbe gagadula AK TV akumata 10 mpera I sign out for now tukwatagane mu waka ddako bye.